ne bagenda ng'ebyokulya bye balemeddewo. Ye nno omwezi ogutali mwaka nkugambye nti baakola emirimu egya yiriiyiri katono gye basuuleka wansazi. Abantu baatambula amaduuka g'engoye nga gy'oba nti baali bagenda kuzigula ku olwo bazimale mu maduuka, anti buli dduuka eryatundanga engoye nga baliyingiramu era nga balamuza. Olwo nno ne bagamba ow'edduuka oba ow'omudaala naddala mu butale obw'omubuulo nti katukomewo tugule ku kagoye kano, mazima tukasiimye. Olwo ne bagenda mu dduuka endala oba ku mudaala omulala. Olwo Ssewambwa nga naye takyatuula, nga nti mu katawuko kakuyitaayita ke yalimu mu ŋŋanda ze n'emikwano gye okubategeeza wamu n'okubeebuuzaako ku bye banaakolera omuwala abawadde ekitiibwa ekyenkanidde awo. Yasalawo okubayita bajja waka bateesezenga wamu. Ye nno baateeseza ennaku mmeka? Anti baali nga bakuŋŋaana buli lwa Ssabbiiti, n'olwekyo baateeseza ennaku 3 zokka. Olwandiddiridde nga bali ku kasikidde kabusa. Akasika ako tekaaleka kidaala waggulu. Ye Cissy engeri gye yali yaganjamu ennyo mu ŋŋanda ze wamu ne mu baana banne naddala ab'oku kyalo, kale baamukolera embaga emusiibula ne bazimula. Akasiki kaatandika ku Lwakutaano emisana ne kakeeseza ddala. Okulya baalya, baanywa, era buli omu n'adda eri. Abayimbi b'omu ssinzizo ly'e Bubebbere wamu n'abavubuka b'ekyabakuza Cissy mwe yateranga okuyimbiranga bwe yabanga agenzeeko ku kyalo be baasanyusa emisana, ng'abakwaya bayimba ez'okutendereza omutonzi, ng'abaana embulakalevu bayimba ennyimba ez'amaloboozi amatabule. Ng'ekyemisana kiwedde waaliwo okwogera wamu n'okubuulirira omugole. Omukulu Kabona yennyini ye yasooka okwogera ng'abuulirira Cissy wamu n'abo abaali bamutegedde amatu. Kabona yali mubuulizi mulungi, nga naye ekimutta wa lumokko. Ye Cissy agamba mbu yasanyuka nnyo, era yasanyukira nnyo ebigambo ebirungi era ebizimba bye yamulyowa ku lunaku olwo. Mu bigambo enfaafu omusajja bye yafukumula era byafuuka ng'olutambi ku mutima gw'omugole. Kale Cissy bw'abijjukira ng'akubamu akafaananyi nga Kabona Dodoviika abimugamba era ng'amutunuulidde n'amaaso agajjudde okwagala n'ekisa, mbutalema kumwenyaamu yekka, kubanga yamugamba bw'ati: mwana wange omugole, okimanyi nga bwe mbadde nkwagala 100 ku 100, era omanye ensonga lwaki mbadde nkwagala. Kale leka nkubuulire, kubanga obadde munnaddiini ng'oyagala Katonda wo era ne banno. Ekyo nno kikulu, ekyo kimu. Nze mbadde sibuuza nti si bonnooyaze, nedda si bwe mbadde nkola, wabula nga ntunula butunuzi mu kifo mw'otuula mu ssinzizo, ng'era bwe sikulaba mmanya mangu nti toli kuno. Buli lw'obadde ojja ng'ojjumbira emirimu gya yeekaalu ya Katonda, bw'otyo mwana wange ne gy'onoolaga nkusaba kale okole kye kimu nga bw'obadde. Toddiriranga n'otunula emabega nga lutti, wazira beeranga muzira nga Yobu. Kabona yali akyagenda mu maaso, mwana mulenzi nswa eyali yagukedde dda nga yenna gumubunye amaaso n'amagulu, ng'era bw'omukubako amaaso totawaana kubuuza omulangira Ssegamwenge gye yeetiribooseza. N'alyoka amwamira nti Dodoviiko. Aba amalayo ekigambo Yobu kiri kye yalabuulirira kye yalabuulirira Cissy. Konswa nti vaawo naawe Kabona, ffe twagala omugole encapa aleme kumukima, ffe tumwezze, tumwezze. Abantu bonna abaali basiriikiridde obulungi nga bawuliriza balabira awo ng'ate enswa abasudde mu kibbo ky'enseko. Okumpi n'enswa waliwo abaami 2 kyebaava bamwanguyira ne bamuwooyawooya ne bamuzza ku bbali.
olwo omusomesa n'alyoka agenda mu maaso n'omulimu gwe. Yagamba nti mubasonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Mukama waffe ebyo ye yabyogera. Kale leka tugende mu maaso. Mwana wange Cissy, beera nga mwesigwa, omugumiikiriza, omuwulize, omwesimbu, naddala eri balo, nga Yobu bwe yali eri Katonda we. Mwana wange yagalanga nnyo balo kubanga kati mujja kuba mufuuse omuntu omu. Kale buli kyakola, naawe buli kyokolanga nti omulumye, oliba weerumya wekka kubanga omubiri gwe gwe gugwo. Olunaku olwo lwali lwa kitiibwa nnyo eri Cissy wamu ne bakadde be. Ebirabo enfaafa byaleetebwa awo mu maaso ga Cissy. Omuwala yawandiika abaamuwa ebirabo wamu n'okubeebaza ennyo. Obudde bwe bwazibamu abagoma n'abazinyi be baagula, olwo ne batandika ogwabwe. Baana balenzi nga bakuba eŋŋoma ne bazoogeza ng'omuntu. Olwo abazinyi ne beekola ogwa walugali. Obudde kkejenge nga mpawa akwoyo okwerolera. Ab'emikwano n'eŋŋanda za Cissy nga nabo bali ku kaweefube wa kubuulirira mugole naddala bassenga be. Segaawe Nambogga ye yasooka okubuuza omuwala oba yakyalira ensiko. Munnange bw'oba tewakyalira nsiko n'olaba okudiba nga tonnava na mu kisenge. Mwana wange leka kutunula wansi nga nkugamba. Mbuulira. Buulira. Ko Cissy nti senga tezigattwa ya nnyamba era namala. Ko Nambogga nti kwe kugamba nti oli mwana mulungi nnyo bw'otyo. Mwana wange, omukazi ataakyalira nsiko omumanyi aweebuuka nnyo, naddala bw'aba ne mujja we mu maka. Bo nga abasajja Katonda yabakola bulala, bakwogerako bubi nnyo era toganja na mu nju omwo. Ate bw'asooka okukwagalako nga tannakuwasa, awo we biggweera. Kwe kuwulira olumu nti ekyama kyafudde. Kasita akusanga ng'oli kyangaala, koolwo lwakumala tadda, okuggyako ng'obadde wa mukisa nnyo. Nambogga aba akyayogera ne jjajja Anna Maria n'agguka, nga yenna n'omukka abakamubake n'alyoka abundula oluggi, nga tamaze na kukonkona n'ayingira. Olwatuuka munda n'alyoka atandika yenna okukuba ku bisambi, nga bwe yeewuunya omwana ky'abakoledde okubafunira omusajja. N'alyoka amugamba nti kale nno musha wange, nga bw'osazeewo okugenda ne mwana buto, gendera ddala nga wetomanyi nti tokyadda. Ebizibu bingi ebigenda okusanga mu bufumbo, naye mwana wange okumanga, omukazi aguma, oyinza n'okufuna omusajja omwenzi, naye era ddala eddagala ly'omusajja omwenzi lye lino. Ogiranga ekiseera ng'anaatera okudda n'oyambalako bulungi, weekuba obuwoowo wenna weekoleko, oba misana oba kiro. Bwedda mukulisa eyo ng'osekaasekamu era omubuuzeeko nga bwe mwakalabagana naye. Kozesa obugambo bumuwaana naye alabe ng'ayogera ne gwe yaakalaba. Muyiyize buli kalungi k'osobola, naddala ak'okulya aba okukunywa. Muwe nga bw'omuwaana n'ekikulu ng'omulaga omukwano. Jjajja yagamba Cissy nti mujja wange obufumbo bwanguwa nnyo nga mukyali bagole, naye emyaka bwe gigenda gyetooloola w'omanyira obufumbo, olwo oba olina okukozesa obukodyo bwonna obuvuganya. Wadde muludde mu bufumbo, naye era leka kwefuula mbunzi omusajja saamulabye eggulo. Nedda, omusajja bw'olaba atandise okukusuulirira ng'omulinda lwajja, mujaggatte, muwaane, musuute, musanyukire mu ngeri ey'enjawulo, era naawe kozesa obukodyo obw'enjawulo. Kwolwo naawe yiiya, yiiya. Onoogenda okulaba ng'akubuuza gye wajja obukodyo obujja. Alaba oli mujja ng'olwo naye gy'abadde atwala embaliga azijjayo, ng'alaba ssebo naawe okyavuganya. Naye munnange ebyo byonna okusobola okubituukiriza,
ekibikulembera buyonjo. Weeyonjenga wenna omubiri gwo, engoye zo, empisa zo n'amaka go. Nze gwolaba namala ne baza emyaka 6 naye olw'ebyo bye nkugambye nalemwa okudiba. Jjajja we aba akyayogera ne mukulu we Nawambwa naye ne yeesoga ekisenge nga yenna essanyu limujjudde. Ye yamugamba bw'ati nti Musebeyi, mazima munnange onsoose okukaziwala. Munnange omuntu bw'azaalibwa ajja n'olukalala lw'emikisa gye. Kale nawe Katonda yeebale okukuwa omukisa guno. Naffe bakulu bo gwe tubadde tetunnafuna omukisa okuva waka n'ekitiibwa. Bw'otofubanga nnyo okulaba nti tosuula kitiibwa ekyo ng'osiba ebikunta ate okudda watali nsonga nkulu. Anti munnange n'awaka wano nawo tewabeereka ng'okuze. Anna Maria yali ayimuka okufuluma ate n'atuula. N'amugamba nti mwattu mpadde neerabidde. Munnange nga nkukuutira nti mujja wange togezanga n'olaalaasa ebyama by'omu nju yammwe. Toyogeranga ku balo ng'omuweebuula, era manyanga okuzibira balo muzibire. Toyumyanga ebifa mu buliri bwammwe, kubanga bw'onyumiza okuggyako okukusunga oba okukukeneka. Bagenda kukukolera, tewali kyamagezi kye bagenda kukukolera. Mpozzi olumu okumukubbako, naddala bw'oba ng'omuwaanya embu nabo bamutuukeko balabe. N'olwekyo mwana wange weekuumenga nnyo olulimi lwo. Singa teyali maama we Sikolasitiika kumutwala kwebaka, baali bamubuulirira baali tebaggwayo. Babazinyi n'abagoma baasula ku gwabwe obudde ekkejenge awatali yadde kuwummulamu. Weewaawo essula tugiwunzise bwe tunaddamu sisinkana tugenda ssoma egamba nti Cissy afuna munne, y'essuula esembayo ey'akatabo kano. Basibuliddwa bano teekawo komenti wansi ku kikunyumidde, ekikunyiizizza, ky'oyizeemu n'ekikutteko ne kyonna ky'oyagala okwogera ku katabo kano Amaggwa n'Emitego mu buvubuka. Ssaabasajja Kabaka awangaale.